okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mutima gwange munda kukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nywa nze sebaka nyabo aina faamu ye eyaccountants era ono is an accountant by profession era oyo yakwataganya ensimbi za President Trump bambi era kigagala mutusabira wangi kinga mutusabira era taata nga Henry Bolaba ku luuyi olwa maama muzzukulu wa Nsamba Rwanda bamuwengalo nene kyamazima oba olinamu akabaasa oba akalaba akalala kampeera ejjajjoona abaana bakaya sente mwana mwekolosongera muzivunya sibyakuleka mwebale nnyo Real Sounds kale ng'omaze ejjajja okumwebaza olw'okusanyukira omukolo guno olulenzi luno linyuma okugava kale kakati studios ku zino ateesenga aga Lubigi mu bufunze ye Nakkazi Samari Mukalazi mwala wange ono gwolaba alina diguli ennamba Bachelor of Pharmaceutical Science eyo bwe yagimaliriza n'agattako Masters of Science in Analytical Chemistry era nga mwala wange oyo gwolaba wetwogerera akola ne kampuni esinga okuweesa eddagala mu nsi yonna eya GlaxoSmithKline gye tutera okufunza ne tugamba nti GSK era ng'eddagala lyonna erisinga obukulu mu nsi kampuni eyo yerikola mwala wange oyo mutuuze mu kitundu ekya mu nsi eya Bungereza mu kitundu ekya Greater London omwana oyo gwolaba muzzukulu wa Adamu ne Kaawa omwana oyo gwolaba muzzukulu wa Abulayimu muzzukulu wa Isaaka era muzzukulu wa Yakobo mwana waffe oyo gwolaba bw'abeera kuno asabira ku kanisa yaffe ennungi eya Zana Anointed Christian Church era akadde bwe kanaatuuka omusumba agisumba ngenda kumukwanjulira kkiriza nkutegeeze nti muwala wange oyo bw'atyo bw'afaanana ayagala nnyo kabaka we ayagala nnyo Katonda we ayagala nnyo ensi ye bw'atyo Samari yabadde alina okusisinkana omwami we Henry nga gakwatagana Samari Henry tunulira perfect couple, perfect gomesi, perfect hair, perfect makeup, perfect smiles wabula Samari wagonzi wakifa bakudde kale munyuma okutunuulira Kwenonya nano tunasifuna ora helo mfunye mponyo kubala bulicho kwenonya nano tunasifuna ora helo mfunye mponyo kubala dalo kufuna omubezi kizibu nnyo waliwo kuba oyagala nga takwagala ate oyo gw'otayagala nga yakufiirako naye ono
omukono gwe nafunye ddala tumakinga aŋŋamba by'ayagala nange ne ŋŋamba bye njagala mulungi ndagakeya nange kyava muyinzaekyokunoonya ngano tulasifuna olwaleero mufunye mponya okuwubala bulijjo gwe nnoonya notulasifuna olwaleero mufunye mponya okuwubala waba badde bansitokinga nze nafunyeyo wambukinga ate nze sijja mu kitinga ono yekaze gwe nfiiringa n'omutima yakutreatinga. Bannange mukama bwakuwa omukisa nozaala omwana omulungi natakusala oba weesunako bwe kyabadde nga mwala w'omugagga mukalazi bagagga e London businessman mugagga e London ayanjula bw'atyo omwana naye engeri gyaleeta omwami naye nga mugagga omwami abeera US yabawadde kye bayita ebirabo omulundi ogwokubiri ng'afuluma tadde tugamba oba ataafuluma gusooka anti enviri yabadde azikyusiza makeup ng'akyuse akagoye nga kali on point n'ebirabo bye byaleese nga ddala bimugyamu nga bikoma nga tebikoma kubeera nti nno bingi wabula nga babisibye na bulungi. Wow, kankutuuseko n'akatundu k'ebirabo anti munnange omwami abeera yeebaza bazadde olw'okumuzaalira omukyala omulungi naye nja kutegeeza nti ebirabo byo nga bw'obiraba byonna bwe baabireese omwami n'omukyala bamukalazi enkeera baalinyiddewo ennyonyi ne baddeyo e London baabirekedde baŋŋanda. That is what they call money. Okitegeera ate nga air ticket basazisiza z'abantu nga 10 bonna bajje babeerewo ku mukolo badde basaze eno bava UK ne bali nabo abafamili y'omwami nabo nga basaza bava mu America. Nayo ayongerwako katiraba katinduka ebirabo Delta TV tukole. Etinya zabaddewo embuzi 8 ebirabo ebingi ebinene bibayiye mu luggya ebyo byo ate biggwayo kigala okutegeeza babirekedde bantu b'ebibajja kuba bo enkeera waalo baalinyiddewo ennyonyi ne baddayo e UK ne US abantu b'ebibajja bakyekoze. Ku mulangwe ogwokubiri wabadde oyinza okulowooza obwafuluma gusooka ate nawo nga yanyumye nnyo gayambadde ka blue ne gold n'alyoka nayongerako ka smile kakalungi n'akoona obulungi omuziki olwo ye omwami Henry n'akamye kwewabirawo.
mukwano we balenye kubeera ngolaba Delta TV tukole nkwagala nnyo era nga tuli mu programu yaffe wano okwanjula n'embaga nagambye abagole baffe balungi omugole omukyala mulungi anyumye nnyo ebyo nja byogera ng'ate maze omuleeta naye nga bw'omutunuulira engeri gy'afaananamu oh my god agasaka ge gatula gwensosoka otuusaako ye mami naye maama nga mulungi mami muto mami anyumye aliko eriiso yeyagabirako omuwala we naye nga omulaba yenna alinga omuzungu kyokka mami muno n'omusiga obulungi bw'otyo kitiibwa kiddire mukama bulungi nnyabo kale nnyabo nammwe mujebaliko London egamba etya London nnungi naleka ennyogoga mu kitundu ky'e London tubeera mu North London tumazeyo bbanga ki myaka 25 mami nati ndaba olina muto nange first bono nedda first born tulina abaana tulina 7 girl yes mama ndoza abeyo mwete mukaddi tena ffe tulaba beeno temukaddiwa abasinga weather ye yonna waaw akuze omulabamu ki muwalawo akuze mulaba nga mwana atya Katonda ate nga mwana wa mpisa ate nga ayagala okukola ate nga afaayo yes ate nga teyeerondalonda teyeemotyamotya paka nga mugamba paka lwomala okusoma oliko ogefumbirwa ofuna omusajja era bukyali mukama nayanukula okusaba kwaffe ng'abazadde n'amala okusoma then n'afuna munne yiberera mu America in London in America era kwana manya gaffe mami nze Leya Mukalazi okutegeera aba mu North London bantegeera singa kumanyako ki gwafumba emmere nganda ewooma mukyala nyewo basiga kumanyako kale tuli balokole kati omwami wange yakulira abafumbo tukulira abafumbo mu church yaffe so akulira abaami kati so batumanyi nnyo okuba ne Samari muyimbi mu church yakulembera worship and praise bayakagambo kogamba omwami ayisa atya muwala wo nnyabo mpozi ekigambo kye nandigambye omukoddomi wange nti mukama amuwadde omuwala mukama amuwadde omuwala era mukama amuwadde omuwala ate moola ate motya era nze mmanyi nti bajja kubeera bulungi ate muwala mukozi alina obuvunaanyizibwa ayagala nnyo Katonda ate ayagala nnyo ne banne era mmanyi alina laavu y'amaanyi nnyo mmanyi nti bajja kumalako naye kyemusibirira nti mu bufumbo bwabwe entebe gye babasooka bateekemu Katonda awo ke kakodi akasooka awo bajja kumalako Uganda we najjidde ng'omusana mungi ebbugumu enfuufu naye eka tuba tulidde ku oganireta mikolo wano munnange twagambye katubatwalire omukolo okuba embaga ate tugenda gikolera eri nitugaa katuleete omukolo n'abaana abantu basobole okwagala ebintu byaffe Amina sayuse nnyo kulaba nkwagala nnyo n'abaana bange bakwagala Priscilla akwagala bonna bajja batubire just couple okay kati ono ye last born ono ye last born you last born I'm very good. You're last born at home Nedda. omanyi Oluganda Yeah. lyotya Ni bulungi. bakwitani Banyita baby lolly. bamuzalireyo namuzalireeyo muyigiriza Luganda twasalawo tubayigirize Are you happy for your sister? Of course I am. Glad for her? Yeah. Tell her something on her day. Congratulations. I hope you have a happy day. I love you so much. Dalanga abazungu. Mukwano, how are you? I'm fine. Mugambe akagambo sisi. I wish you all the best in the future. Kale
dear abo basista b'omugole tugenda kubanga tufuna n'omugole nkwagala nnyo tuli ne banaffe aba City Bridals Sharita's ya clinic enkolako ate era negamba nti kizigo kyasinga kulanama habo jeli kyoba weesiga okyesiga n'emikisa negijja waliyo ne sister omulala ze naye ayina akagambo kagendo gamba sister we my dear extend best friend oh Bambi how are you? I'm good, thank you. How are you? I'm Sharita. I'm Hannah. Nice to meet you. What do you call the bride? The bride, Somali. Yeah, she's one of my best friends. She's a very close friend of mine, and I know her through church in London, and we've been close for many years now. So yeah. So from Uganda? Yes, I am Ugandan. I live in London. Yeah. Any words for her on her day? I wish her all the best. Seeing her just makes me so happy. She's enjoying her day. She's giving all of us so much joy, and we're just so happy for her. When is yours? When is mine? I think let's just get through today and send Somali off properly, then we can think about ourselves. Is there someone? No, there's not someone for me at the moment. In case we have candidates here in Uganda, would you like it? I'm not opposed to that, so I'm open for that. Okay, dear, thank you so much. Thank you, nice to meet you. tosobola kukula kale tuva ku Delta TV kati tatufune omugole omukyala abanga bange mukono mbalabe mukono mbutu kale munyenye mbalabe munyenye biwato asinda bagenda wala kansoko okulanya gusinze baffe gusinze musota musajja osema Dinga babeera London na US obwongo bubali ku mutima ensonga lwaki baadde bakimanyi nti omukolo gw'okwanjula teguggumira ebintu bya Buganda tebuleetebwa certificate ne maapu ya Buganda balyanjulidde taata mukolo ne guggumira gw'okwanjula sirikosenkole yateri mumbowa ndi mwana w'essekiwunga ndi mwana w'ekapeka olunyiriri lw'amazinga omuntu bagwamuka musiganya ky'abasinga ayina kirama mukasolyako omutaka katende ndugwa lwandugwa lwakatende wabiryabwawoza selukululengejja simanyi lunambwira mwompaka walako ebanja liwedde mwompaka endako ebyange biwedde ndi muganda nakabala ndi muganda gege ndi muganda wawu era neddira lugave mwali kabaka mwali segwanga musota akomananta wetwa wekiruma yazaala zenyogera sekweka kyangamba kyenkola balikwera mukwano ng'okyalaba Delta TV tukole banange nalabye abaana abalungiwa ne abaana b'e London balungiwa ne ate Samari yasuse oh my god yasuse nayambala gomesi esooka ne tugamba omwana ng'akakoze naye ate ayambadde eyokubiri soka golaba omwana w'omuntu laba blue tukubire kajambo wamma yes soka mpeka ka high five ak'obwanguzi yes how are you dear? Fine, thank you, honey. So beautiful. Oh, thank you, sweetie. Thank you. I can't stop looking at you. Honey. Mwami na yayitilidde. He looks awesome. Yangambye, honey, you look gorgeous. Words cannot explain.
how beautiful you look. You know, father cousin and smiling because never them blushing. So I was like, thank you, baby. I'm so happy. It's beyond excitement. This is amazing. Amazing, esatu. So weyanga yaita mu bwangu, so weyangamba nagamba manyi tuite mu bwangu tusobola fenna okutravelinga funa ennyonyi tugende e Uganda tukole no traditional wedding kubanga ebintu ebya traditional binyumira nnyo e Uganda. Yeah, so netujja yagala akuwase mangu sikuranga wasinga ekyaddeyi ate omukazi bamukwata mpola nnyo. Twasinkana ku cruise mu Bahamas. Twali twava e US kubanga yali mukwano gwa sister wange, so netu interacting, then we created a strong friendship. So netugenda kweyo cruise. It was a holiday for all of us. Then the bond became even stronger. Netwemanya. Oh yeah, baby, yeah, baby. Mukalo Boston Javera. So netugenda Bahamas. Eyo je twasingana ku cruise nga tu cruising nga amazzi gali wansi nga ffe tuli eri waggulu. Wategera nti omukubye first time wategera nti omukubye? Of course, tondaba nti nno ndi muka. Kagambo ki ke yasooka okugamba? Omanyi Abamerica bali very gentle. Waba akugamba akagamba, hey baby, you look so beautiful honeybee. Olaba osese nawe kakutte kakaktingotya na blushing ebigambo nebimbula. Of course I just had to turn and speak to him. Yeah, I was speechless. Maze mwena banga ki? Emyaka 5. Yeah. Mweleza akayimba kubweno. Akayimba katusinga okwenjoyinga by Bruno Mars, Versace on the floor. I don't know if you've checked it out. It's a very lovely song. Mugambe chikoli ku mutima. Ekindi ku mutima hani nkwagala nnyo. Webale nnyo okujja ku mukolo gwaffe guno. Ompe essanyu lingi nnyo. I love you, honeybee. You're awesome. You're an awesome man and an awesome powerful man of God, which is so important. I'm going to kill you with love. You know what? He's already killing me with love. So if I kill him with love, it might explode. There will be an explosion. So I just... Baby girl, baby boy as number 1. Oh, so Wanji? Baby girl, baby boy as number 1. Oh, Ali baby boy wange number 1. Yeah. Ngenda bela London or US? Ngenda mu US. Yeah. London impulira njikoye. Angende keri tulabe. Then tujja kudde eno London. Tulabira ba Rainbow. Hey, nja kulabira Donald Trump. Lady adayo mkwano ofune ebirabo. Yimukagwe mwana waffe. Nawe nyumirwa ebintu tubirye. Babirye. Yakuba map. Eyantuusa ku Samali. Okuwengaliza amaanyi ennyo. Senga. Akutumidde nnyo Henry. N'agamba weebale kuba maapu. N'agamba mu nnyonyi njagala okkiriza essaawa etuuse ogifuula horizon coaches. Ajja kuwa visa olinyenga ennyonyi baabigeyanga kuno tajja Samali talifumbirwa bwe basoma tebaagala kubafuga kati njagala ani ageya. Balinga kuna abakazi bakuno oyo mwana muli kati bomugamba mukyala gundi nedda ndabyogera nti maama nvaako nze weebala omulimu akutubidde nnyo mugaggawo omulaba webali kuleeta mu bigulaga bano ddako omusajja azijja ku lujja naye waliwo abaleetubuze webinda oli mulaba taka abaana abadde wano okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze seebaka